Abakulu okuva mu ofiisi ekwasaganya ensonga za ssente ez'okwekulaakulanya ku miruka ya Parish Development Model balabiseeko mu kakiiko ka Paalamenti akalondoola ensaasaanya y'ensimbi y'omuwi w'omusolo mu gavumenti ez'ebitundu ne babookya ebibuuzo ku kwemulugunya okwakoleddwa abalonzi. Denis Ssozi Galabuzi nga ye mukwanaganya w'enkola ya PDM mu ggwanga agamba nti enkola eno yagendereramu okuggya abantu 39 ku buli kikumi mu bwavu era nga balaba basobodde okugikwasaganya ebitundu 98 ku buli kikumi. I can believe and I say comfortably that we are at 98%, even before, we are probably even ahead of schedule, I would say. The kind of things that we are doing are really, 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 really complex. Wabula ababaka naddala ssentebe w'akakiiko kano era omubaka wa Badegela Ibi Division mu disitulikiti ey'e Gulu, Martin Ojara Mapenduzi essira litadde ku bifo ebitakoze bulungi naddala Kampala ne Karamoja. The money that was never released to you, to the entities. Did you try to find out? Is there any answer from Minister of Finance? Ababaka era beemulugunyiza ku mitendera n'obukwakulizo obulungamya enkola ya PDM bwe bagamba nti bukyayisiza abantu abamu okugyenyigiramu. The Secretariat has failed to produce standards under which this program must be managed. Keep on adjusting all the time. You cannot turn a parish chief who has just come out of school to be technical the following day. Ababaka era beemulugunyiza ku nsimbi ezijja mu bitundutundu mu bifo eby'enjawulo nga n'abamu beeraliikirivu nti ensimbi zino ziyinza obutajja nga bwe kisuubirwa. In Maracha County, 15 circles missed the 7 million. I don't know whether there is provision to give that. Kyokka bano Galabuzi abagumiza nti ensimbi zonna triliyoni namba zigenda kujja mu mwaka gw'ebyensimbi guno ne minisita Rusoke n'asuubiza okubaako engeri gy'asisinkanawo aba minisitule y'ebyensimbi okubannyonnyola ku nsonga eno. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.